Omubaka wa Jinja North Muyonjo Hussein amanyiddwa ennyo nga Swengere ategese omukolo gw'okwebaza Katonda olw'okuwangula akalulu mu kulonda kwa bonna okwaggwa omwaka guno, ng'omukolo guno gubadde ku ssomero lya Kivuka Primary School mu kibuga Jinja. Omukolo gwetabiddwako ababaka ba paalamenti ab'enjawulo naddala okuva mu kibiina ki NUP, bannaddiini n'abakulembeze ab'ennono, era Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala Nsekere yabadde omugenyi ow'enjawulo. Omubaka Muyonjo Hussein oba Swengere asoose na kutongoza mmotoka y'amazzi loole gy'agulidde ekitundu kye. Oluvannyuma alambuza Katwikiro n'abakungu abalala ebibiina by'abadde addaabiriza ku ssomero lya gavumenti erya Kivubuka Primary School ebibadde mu mbeera embi. Swengere agumizza abalonzi nti wadde abantu bangi babasekerera nga babawadde obululu, wabula agenda kukola nnyo aswaze abaamuyita kazannyiikirizi. Nga babaderega, nga babayikaikanya nti mufugibwa mutya komediyani, era mwebala okwikiriza mwabanga mujja kukulemberwa komediyani basebo ne banyabo. Ababaka ba palamenti okuva mu Busoga nga bakulembeddwamu ssentebe w'akabondo ka Busoga Stephen Kisa, Annet Naabirye omubaka omukyala wa disitulikiti ya Luwoka n'abalala beeyamye okukolera awamu ekisanja kino olw'enkulaakulana ya Busoga. Nti ababaka ba palamenti bonabona ku mulundi guno oba wa kibiina kyona kyona tulikolera walala, ng'eza gwe tusosoiremu tuli kutambulira walala ku lwa Busoga n'enkulaakulana ya Busoga. Abasoga tuliki tuli nseete, bwe tugemera awalala banange tulidda kuwangula. Ebituluma bingi, ebiruma ab'eidinda n'ebiruma ab'eruwuuka. John Baptist Nambeshe akola nga pulezidenti wa NUP mu ggwanga asomye obubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu eri Swengere. Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yakutumidde, ate kyembadde simanyi akwagala nnyo ak'ensuso. Katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala Nsekere asabye ababaka abava mu Busoga mu kisanja kino okukolera awamu olw'enkulaakulana y'ekitundu kino. Busoga twena twena etusinga ki obunene, ensonga za Busoga dibenga ku mwando, oba pateeki oba pateeki. Ono era asabye bannabitone obuteenyooma ate n'abantu okukoma okubanyooma kuba baba bagezi nnyo, era awadde ekyokulabirako ekya Swengere gw'agamba nti mu myezi 3 gyokka akoze ebintu ebyalema abakulembeze abaasooka. Lekeraawo okwenooma, mulekeraawo okola ki, mulekeraawo okunooma bantu abakomediyani n'abakola creatives, mulekeraawo mu Uganda okubanooma. Abantu abo baba bagezi okusinga nimwe. Tusabye nga tubita mu Kristo musengwa waife. Kale mu Busoga nga tuvuddeyo kityo Kristo.